Kavoli, what must you sell that side? Hey, Karen, do a name. Say your name, Uganda Byogere yanaje sinziro kuba tengo tulaba kubirize subscribing okusharinga commenting asakono kunisa mukutuga Uganda Byogere tugamba ntine mu bulimbera eyokola analysis gatira kunsa kubumbulira nsonga asakono kuemboze stali za bulijo tuliomone bana pa ba club 791 banakuga ntine bakuyamba ko kuba ba ye club jesero kuba tenga we kwata esero kuba tenge kuwa ebeti okuba tengo digida mu new year eve je tugenda mu enako enkuru osero kuba tengo gena no digida side ze busika embera ne so kuba tenge tambula bulunji nze kakalaamu de ansa athari ku kamera tulisalize kodi Kampala ku muzikiti ekituleesewo tulina new cup in town of course tulina cup ya Kuruthum sakono mwami we Acram twategeddeko konti bagenda beera wano waliwo omukolo gwe baliko gwe tanabategeera guba wero kaminga ng'abafumbo wano bazze balina omukolo omulala gwe bagenda okutuulako kiki ekibaleesewo exactly kinajjukirwa nti mu byafaayo bya Sheikh Nuhu Muzaato omugenzi twategeerako konti wano ekiwayi kya waneeno tiyali nnyo muntu mu mulungi nnyo okubate nga jjajjawo nnyo waneeno yali nnyo ng'asinzira sayidi z'ekibuli kati kyewuunyisa okubate ng'omukyalo ono ate abadde yazze asayidi z'anene of course waneeno ku wodi Kampala ebiwakyaliwo ebiwayi bingi oba ebibuuzo bingi bye twagala okubate nga tufuna ansa tugenda mu nsindikagano y'okubeera nga tulaba oba tusobola okwogerako naye oba nedda naye ng'ekikulu mu byonna we tuli twagala genda kubasisinkana kubalindalindako tumanye oba tunaabalaba oba nedda byonna byonna bigenda kubate nga biggwera eri nga swala egenda mu maaso of course ya Asad Mallumu wano kodi Kampala njagala tambule fenna siro kubate ng'ogenda olabe embeera nga bwegeza kubate ng'ebeera kiri abiko okuba nga kigenda beera kizibu ekyokwogerako naye one on one naye ndowooza tugenda funa kyetwandiise okubba ebifaananyi n'okubba amaloboozi n'okubba interview kyetugendako tambula nange. Musangoma abera South Africa byazakola ochogera ko Musangoma byebiki Musauzi what
Mubichi? Musauzi. Musauzi vya bichi? Musangoma, Musao Muganda. Enzo sibi manyi. Akumensasi. Oh my God. Eh? Sibitu. Banyugu, Bogere. Badja wo South Africa, olu mchala manjidwa nga Tasha. Kaka na museka wange. Oh my God. Tasha agamantino ba yatwala milioni ya makumi abiri akuowe and two echidala antino. Olu yono mchala mkulu manjidwa nga nache. Byogere coach. Sina chembi manyi konze chikulu chili nti omami wanga nje. Yangambye ku manya mwani wange nyamba ko banabana banasibye ko nenda mulinde ko sawa le ko matula yambe katono nyoseka katono nyoleka bana abamauli bakobeba kakamu katono tubanonyereze banga de sawa le ko rahmatullahi barakatuh mwani tumumuze bitu ebingi muleke nyirira emmere ya kurusumu chichi nenda mumuleke kakana kurusumu ko mwami wange lailo kamudiramu nenda so katono nyo yes, seka. Obula mbogamba botia. Tugende wama, tugende. Wama, let's go. Tugende. Tuna chogenda kogera. Mwuleke. Una yogera di. Ndia kogera mwule. Katugende mwule. Kale kabu sekuwa. Muzi kuwa tuko. Kale watole kusalamu wama tugende. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abazawa, watole de salam. Ate mwulaba. Ate mwulaba. Salamu jitore. Mwama tole salamu tugende. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawe muri mukulaba wo kurusumu ageza okubanta atwale echebeiche Acram ngageza okubanti namujja kuba amaulire fe embera je tuli mugeza ako bazze wano okubanti no basala juma ya wesoka okubanti no batam yes, abama uli bageza ko kubanti no bala abashek onako Acram. Acram embera bweti waliyo jisubira ngo gwa mukwa ne kurutum. Attention bweti yonna. Wanji? Mwani wange muze kote mungu. Okay. Ngabo oli mukola yene embera bijaguzo byokka. Kasuku ndoze chindu okirabye. Labwe mpye nyuma. Abana baka. Amahare batu kambi wa mwade nyumbe buziga. Chitufu wa mwede kone chaba. Kwa hala sajabe South Africa. Siba angu. Na mwade bulishimucha ayagala. Chovula wanzamu lina. Biche bia kusikirizo kwa agala Kuruthum. Nga kukwebi. Bia ankizo chi. Kumalo kupa mwede inshallah. Tujia kupa wa interview. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Salam. Ok, mbeda nga we mujirabye. Mwano. Kwa sobo. Kwa sugu na eke ya gali. Sugu ya gala. Hey. Mwana mwe
Okay, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Kali embera bwete bwesobodde okubate ng'etambula nga bwe nkugambye nti kiyinza tubeerera ekizibu ky'okubate nga tufuna ebifaananyi mu ngeri emuba endala exactly yeyo embeera ebaddewo tugezezzaako okukwasaganya n'okwogerezeganyako nabwe omukolo gukyagenda mu maaso era tuguleseewo amawuledi gakyakuba gakyageza kukwata agagenda side zeri tukkiriza nti obufumbo bwa bujja kubeera bwa ssanyu era bujja kubeera bwa mirembe gye bajja eyo nsaba nkusiibulire wano Happy New Year abatulaba ku Uganda Byogere mwenna omwaka omulungi.